Mpulisa nyo mkumuro kwa manya nze mayiku mkasa seboa tulimu programu Tukole ensimbi Ndine Nalongo Beatrice Ugalambi nga tuogera ku ngeri solo strong business za fe mu kiseera kino wetu akomye na kusubiza ne tukoma wo tugenda kuba tuogera ku bye tuyize mu kiseera kino ekibadde ekizibu ennyo kyazubira kinatera okuggwa ate nze akawulira kengenda okulabira konti embeera eteredde n'amasomero abaana bonna bazze batandisa okusoma awulijja gamba nti COVID tukusiibudde tugenze mu maaso naye nga tendaba kutuuka ku ekyo ndala kumusaba atubuulire bizinensi ki ezisobola okwewola mu banka ya mu banka ne mu bifo ebirala ne mu bifo ebirala byonna okusinziira ku myaka gye mmaze nga nkwatagana n'abasuubuzi n'ebyokutumbula ebyobusuubuzi n'okukolera mu banka bizinensi ze nsanze nga zisobola okwewola ye bizinensi yonna bizinensi yonna kasita ebeera ng'osobola okubeera ng'ogijjamu kye bayita omugabo zisobola okwewola amagoba ng'ekola amagoba zisobola okwewola mu banka oba ndaba ebitongole ebirala byonna ne saako nga zikola ki nga ziwa abantu ssente naye wempunzikako nga nzira ku saidi ya banka ndabye nga tulina waliwo obukwakkulizo obumu obukwata ku butonde bw'ensi obeera nga oluusi tubuziyiza bizinensi ezimu naddala ezibadde nga zigenda mu ntobazi tezikkirizibwa kubeera nga zeewola mu banka kubanga tomanyi ddi we zisaanyaawo oba neema ayinza okujja n'ekikoona enkya ng'omaze okuteeka mu biliyoni za ssente akati waliwo bizinensi ezimu era zetutawola ngaffe ba bankazi tetuwola ezigenda mu byokulwanyisa tetuwola bizinensi zikola mu byokulwanyisa security ebeera ya nyumba tenyina w'ensula ensobola kweiza ennyumba housing nti mpa ngende nebaki ababbi tebamala gayingira CCTV onyina obukamera ebintu ebityo oba sekanyola anzigalirawo naye bwogamba nti njagala ssente ngenda kukola bizinensi ya mundu tetuzikuwa newobanga ogenda mu bya nyukiriya oba ebinamuzisa ebyo tetuzikuwa oba ogenda kusala miti okubeera ng'osaanyaawo bibira tetuzikuwa ebintu bwe bityo akati oba ogenda kukola ngaowembaawo ngaomulimu gwe gwambaawo owembaawo alina kubeera ng'olina layisensi ekukkiriza okusala embaawo kubanga bonabo balina engeri gye bagamba olina okusala emiti bwe gita ate nga bw'okuza emiti obutonde bw'ensi bubeere nga busigalawo waliwo neŋŋamba ng'amafactory agakola ebintu ebirina toxic waste ebintu ebyonoona ettaka amazzi obutonde ebyo nabyo tetubikola ki tetubiyingiramu nakati n'enjaga ebintu ebikola kukwatagana mu nkola enjaga nabyo tetubikolako kwegamba ge mateeka agaliwo omwenge omwenge gwo bagukkiriza kubanga UNBS eyina emitendera ne percentage zekukkiriza tegusike na musatu webityo saagala kukuviirakawo kubanga oli mu banka yeso bizinensi abantu kati zebakole zivaamu ssente kubanga mwe muwola mubalaba gyona ali mu bizinensi eno naye yakyagenda mu maaso nga COVID n'embeera alabikanga gwetanyize bizinensi ezivaamu ssente bizinensi zakosebwa nnyo zakosebwa nnyo nga ziri mu bizinensi zino eza trade abantu nga tebasobola kugenda kuleeta bintu ebiva ebweru bizinensi ez'amawoteeri zakosebwa nnyo bizinensi endala ezakosebwa zez'amasomero ago getuwabadde tuwola ennyo era kaakati tugezaako okulaba nti tugazza nga bwe bagenda okutandika beetaaga ssente eza development ez'okuzaawo ebizimbe ebigenze nga bikaddiwa ebintu ebikaddiye ate n'okubeera nga bakomyawo abaki
abasomesa akati mu business nga sectors zetulabye ezitali nnyo buzibu zaali zino ezirina ebintu ebyetaagibwa bulijjo ng'emmere ebikozesebwa bya bulijjo ng'emmere abali mu mmere olina okulya ebyo bitambula bulungi era nga ne cargo transportation abaleeta ebintu nabo basigala bakola ebintu ebisinga okwetaagibwa mu bulamu obwa bulijjo ebintu ebirala ebyakola ebintu ebyobulamu ebikwata ku bulamu famasi zasigala zikola nga zeetaaga okubeera nga ziyina amalagala waliwo abantu be balwalira ennyo nga balina okuba nga bagira ate nga waliwo amalagala ageetaagibwa okukola ki okulwanyisa COVID ne ssennyiga akati ebyobulimi tebyafa abantu beewola nnyo okuba nga baali bafunye obudde obugenda okulima abantu abataasobola nga bagaddewo amasaluuni abantu baddayo mu kyalo ne batandika okulima akati nga tuwa nnyo bawa nnyo looni ez'okubeera nga oggulawo ekibanja n'olima osobola okulima emmere abaali batunda emmere nga bagigaba mu gundi bagigaba mu marketing nga bagitambuza nabo baafuna obusobozi ate n'abaali balina obuuma obwo bwakasooli obwo obukola emmere nabo baakola akati oyo olaba ebyobulimi byo byali bikola twalina otwalaba abantu abali mu IT mu tekinologiya nabo baasigala bakola ebyempuliziganya nabo ne balyoka batumbulwa ebintu byabwe bwe bityo era ne tubawa ssente n'abatunda ebyokunywa nga bbiya nabo baakolera ddala abo sirowooza nti baakola nnyo sirowooza kyekyalabika nnyo nti eno baakola nga tufundikira tufunye masomo ki ng'aba bizinensi mu kiseera kino kye tuyiseemu ekya COVID okusinziira we tulabye n'abantu be tubadde tuwuliziganya nabo kubanga ekintu ky'okubeera nga tuwulira eddoboozi lya bakasitoma we gubadde omulamwa gwaffe omukulu naddala mu COVID ne post COVID mu mpuliziganya wano batuwulidde ebintu bingi nnyo bye bayizeemu akati ku ludda lw'abakasitoma bayize ebintu bingi okutereka ssente abantu beesanga tebalina nga oluusi bali ku mmere ya leero oluusi nga balowooza n'awoza nkya oba bwe kityo nene bayize nti no olina okutereka kubanga ekintu kino kyali tekibangawo obutabanguko buno obw'ekika kino tebali tebubangawo so okutereka ssente era tubadde tubagamba mulina okutereka ssente bongera okukitegeera naye tulina okwongera omusomo tulina okwongera kubanga abantu abamu embeera zaabwe ze balimu nazo zeetaaga okubeera nga zongera okukola ki okutunuulira basobole okwongera okukola ekyokubiri kye bayize okwongera okukola balina okwongera okukola ate n'okubeera nga tolina bizinensi emu ekyokusatu abali mu bizinensi kye tuyize naffe nga ba bankers waliwo kye tuyita risks ekintu ezo ebigwa tebiraze titulina okwongera okubeera nga tulina obu tuli ku bunkenke buli kaseera okumanya nti ekintu kiyinza okubeerawo ate nga tubeera tugoberera nga tugamba kiki ekyo ekiyinza okubeerawo nga tuteekawo ebintu ebisobola okuziyiza embeera eyo okubeera ng'ekola ki ekyo kyekituyamba okuyitawo ekirala era kyenandibadde ensembyayo kwokubeera nga enkwanaganya collaboration networks abantu okubeera nga balina enkwataganya obubiina bwe balimu obubayamba ate n'okubeera nga bafuna engeri gye bafuna abantu ababayamba oba ebitongole nga ffe bbanka ebiyamba abasuubuzi twabifunye ebimu ebibayamba nga tebalina musingo gumala ne tusobola obba wa ssente ate bongere okukola ate bwe bintu bwe bityo okwegamba bwe tuyize n'okuyiga tino bye tumanyi kaakati ate tuyinza okuba nga tetubimanyi twongere mu maaso ne tekinologiya twongere okumukozesa abantu badde tebakozesa mikutu ejja bbanka oba egikozesebwa noba n'emikutu emirala okutunda bwe kityo ssebo tweyaza nnyo tweyanzeege gwe munafe atulaba bwetutabulunaku lwaleero era okusaba Nalongo Lugalambi asiibule tuve wano
Sebo Mutesi Tesi, era omuweereza wa programu eno, kwebaza okubeera nga ompise, sobole okuwaya eri gwe n'abantu abatulaba ku bintu bya bizinensi ne bye tusobola okukola mu bbanga lino. Era tusaba nti n'omwongere okubeera nga muli bakozi era muli beesimbu era ng'ate mwagala okubeera nga mukola. Temutya kwewola, mujje munaffe tubeere nga tusobola okubayamba ate tusobola okubawuliriza. Ffe gye tuli tubagambye gye tubeera n'egundi n'ebitebe byaffe gye biri era mbasaba weekend ebanyumire. Okay. Tuyanze nyo tuyanze gwe munaffe yatulabye olunaku lwaleero badde ne Nalongo Lugalambi akulira mu Centenary Bank. Tukwebaza okuba nti wakkiriza nojja era n'omulundi omulala tunaakusaba tusabeera ojje. Omunaffe atugoberedde okuva gye tutandikidde tukwebaza okuba nti okyalinaffe n'olw'omukago olujja saawa ze zimu tujja kubeerawo nga twogera ku nsonga za kwekulaakulanya mu pulogulaamu Tukole ensimbi. Tovangawo.